Kakati omanyi bagamba ekyebbeeyi kya bbeeyi, waliwo emikolo egitalina kubeerako bantu. Guno omukolo gw'amaanyi. Dokita T, onoonya kikukira Spice Diana, onoonya otonyisa enkuba. Bannayuganda mwenna, njagala obbagamba, nguze table 10 ku show ya Spice Diana. Kiddemu. Nguze table 10, buli table ya miliyoni 10 10, kubanga anti wulira, waliwo ab'ebbiri ebbiri, naye nze ndi wa table 10. Era kati Nga za meka meka? Miliyoni 10 10 ze zensasudde. Ezo yobo ogenda singa yobo. Ah, ofune expensive ofune things appear in less quantity. Lwaki kawala kagashumba katono bwe kati nga ate lwaki mutettanira? Ani? Ah, wulira, embisi gy'osanga mu kifo ekikyafu yesinga okuwooma. Wamma naawe. Hey, embisi ya Serena tewooma. Dr. Tiamala, abantu bampoomerwa, kyova olaba ŋŋenda kutuula wali kumpi ne Spice. Naye nga ogenda Ajja kuba anyenya, nina amasanyalaze. Ngalazi. Mukube kiss, kubanga kiri bwe kiti. Omukube ki? Kiss. Wamusuubiza omuggo gwa Musa. Eh. Yaguwulira. Ngenda gumuyisaamu. Ate ekyokubiri, Spice Diana twala ebyende wa maama, okuba yazadde. Maama we yaani? Kalole Kasiita. Leka naawe. Ah, ah. Olina okumanya politics. Eh. Ladies have secrets. Ani azaala Kalo Spice Diana? Si maama we. Kalole Kasiita yamuzizza ku myaka 25. Kati Joseph Spice, Bundi, Joseph Busi ye taata. Ah, ah, Bajjo. Bajjo. Yazaala Spice Diana, era ye taata wakano akaana akato. Lwakuba Kalolero Kasiita oludde mu parking, weno tusasuliza multiplex. Ozaako otya omwana ku myaka egyo? Wano wagenda kugira olunaku lw'enkya. Nze ndi nabbi. Huh? Yes, nze ndi nabbi, era agenda kugenda Emityana, agende Embalala, agende Ejjinja, agende Emukono, ne wano wajjule, aveewo agende e Roma, kubanga Spice Diana yali ayimbiddeko esaazira eswailand sailand n'ayimbirayo. Spice Diana manager we yali manager wa Lucky Dube. Roger. Roger najja amazimbe nga kuwundi. Ziza Bafana. Zabafana n'atanaaba n'amuddukako emisinde. Yakola atya? Nga tanaaba. Ziza Bafana. Ziza Bafana yakolako basidde n'atuula mu kibaafu, amazzi yavaako galinga ga oil. Akati Spice Diana agenda kuyimba Roma bw'ava wano ewa Paapu ng'ayimba Lulatini okununsiyo. Nze mbagamba. Spice Diana bamufuna, Roger amufuna, balina akayimba Masanyalaze. Spice Diana alina emyaka Yali mu emeka? P4 nga alina emyaka 11. Leka naawe. Hey, Spice Diana mwana muto, si mukadde nga mu. Ogenda omwetegereza. Spice Diana mwana muto. Ani yakuba akalango ka Baby Ndungi? Spice Diana. Hey, ensi teri fair. Singa ku kondomu baali bakubako basinga buwage, singa kuoli. Ate nze nkola ntya? Hey, singa ku kondomu, singa ku kondomu yali fair, bandibadde bakubako gwe ku kipaketi. Baali tebakubako. Mbuki. Eh, mwawule short ko ne long ko. Short ko kufuka kokka kasookola piu, eyo long ko.